Otandika otya lubaale? Omuntu yenna aliko lubaale oba n'omanya nti ndiko lubaale, otandika otya lubaale? Entandikwa ya lubaale, omuntu ng'alumwa lubaale ebiseera ebisinga aba tamanyi gy'alaga, ate aba tamanyi gy'ava. Kyokka ate abasomesa ab'enjawulo ku zi intaneti ez'enjawulo oba ffenna tubakubiriza mwezuule, tubakubiriza mwenoonye. Omuntu ng'atandika lubaale ebintu bibeera bizibu, aba ayandayanda zino ndwadde bwavu kumugoba ku mirimu kubulwa kyakulya, aba agobwa mu buli ango, era emisambwa giba gimuluma mu buli kitundu ky'omubiri, era abeera n'obusoberwa. Ekigambo kwezuula kwe kwezuula nga toliiko kwebuuza kwonna. Oba okwebuuza, osobola okwebuuza ku mukwano gwo n'omugamba bino binnuma. Eyo y'entandikwa y'omuntu atandika lubaale. Audio gye tuva okwogera waggulu awo tubagambye nti genda gy'oloose, genda gy'ofuna mu bubaka, va ku lubaale bantu, tokola lubaale kambukire gundi wabuukidde. Kyokka tulina kye twerabiddemu, kye twerabiddemu kye kino: omutendera ogwo omuntu w'atuukira okuba ng'afuna obubaka obumulaga gy'anaakolera ensonga, omutendera ogwo mulala. Omuntu atandika lubaale tatera kubeera mu mutendera ogwo. Omuntu atandika lubaale omusambwa guba tegumubuulira. Era omuntu atandika lubaale agenda ew'omusawo bw'ati n'amubba, n'agenda ew'omusawo omufuusa n'amubba, n'agenda ew'omusawo bw'ati n'amubba, n'agenda ejjini ne bamukolerayo katono, n'agenda mu mbuga nga yandimutereezezzaawo n'abuukawo, n'agenda aba mu kuyandayanda. Ako ke twerabidde okubagamba. Omuntu ng'atandika empewo, oyo ye aba alina okutambula buli w'alabye, buli we bamulagirira, okutuusa lw'anaatuuka ku kituufu. Ako ke twerabidde mu ddoboozi eryo erivuddeko, eribadde ligamba nti tobuukira gundi wabuukidde, bw'oba oloteekatikamu gy'oba olaga, togendera ku bigambo by'abantu biki kituufu. Naye omuntu atuuka ddi mu budde obwo? Omuntu atuuka mu budde obwo oluusi ng'amaze okubaako oluusi by'ayiseeyiseemu, okutuuka jjajjawo okugamba nti akuloosa omusawo gundi, akuloosa olubiri egindi, akuloosa olusozi egindi. Obaako omutendera gw'ogenze oyitaayitamu, oluusi ebintu bino ogenze obimanyamanyaako. Jjajjawo n'agamba nti ekimala kimala, tumukubye ekimala. N'otandika ng'okuloota, ng'oloota olusozi lumu, oloota Walusa, oloota Jjinja Mawuuna, oloota Ttanda, oloota Musawo, oloota Lubiri ki, okitegedde? Kati abo obwedda betukubiriza, obwedda betukubiriza. Oyo y'atakola lubaale guruupu, lubaale bantu, okitegedde? Gundi najja n'agamba nti yosaatererayo, okitegedde? N'agamba jja tugende eno gye ndaga. Ekyo obwedda kye twogerako ekikyamu. Omuntu aba direct, omuntu ayinza okugaana egindi ng'egindi baafuna butakkanya, balina empalana, kitegedde? Naye ng'ate ggwe olina ekifo ekitakuva ku mutwe, olina ekifo ky'oloota, olina omuntu gw'oloota, olina omusawo gw'oloota, oluusi mukazi, oluusi musajja, okitegedde? Kati eyo grade gye tubadde twogereramu tulina kye twerabidde, kye twerabidde. Ate eriyo omuntu nga ye tamanyi waakulaga, nga tamanyi waakulaga, ne ku mutwe gwe kuliko birooto bya ntiisa. Aloota agwa mu binnya, aloota abasezi bamugoba, ente zimugoba, embizzi zimugoba, aloota agasolo gamugoba, aloota afa, aloota biki, bintu ebyenjawulo, ebirooto eby'entiisa, emisota gimugoba, aloota emisota mu buliri, bintu ebyenjawulo, aloota muliraanwa wamuloga. Kyokka mu birooto by'aloota temuliimu kumulaga ssabo lyonna nti oba lyagundi, wabula mu birooto bye okumulaga nti aliba n'essabo. Oluusi n'alootangamukko ku masabo bw'atyo, naye nga tebamuloosa nti oba akeere ku makya ng'ategedde nti omusawo gwe mmanyi namuloose. Entandikwa ya lubaale, lubaale akuluma takweragulira, lubaale akuluma takubuulira kituufu. Ogenda wantu ne bakusaba obukadde buna, naye nga lubaale alaba nti bakubbye bubbi n'asirika. N'ogenda ewantu ng'omusawo oyo mufuusa n'akusaba kakadde, lubaale n'asirika, ate nga waali. Kati ago masomero, ekyo kitundu kyakusoma kyakkakata. Lubaale ng'akulwanyisa, olina okulwana okulabika nti otuukako w'otuuse, lubaale alyoka akubuulira ekituufu. Kati abantu bwe batyo twabeerabidde okuboogerako mu audio eyo esoose, okitegedde? Kakati abantu ba mirundi ebiri, abantu banoonya lubaale emirundi ebiri. Eriyo abali mu ntandikwa, eriyo abalinako we batuuse. Abalinako we batuuse tubakubiriza obutakola lubaale kampeyini kusikiriza nze nsobola, nze nkola ki. Omuntu alinako watuuse ng'oloota ng'ozuukusa, okitegeera ky'oloose ky'otambulirangako. Omuntu ono atandika obutandisi, oyo tumukubiriza tambula, tambula, tambula nga bw'osobola. Bw'ogenda ejjini ne bakubba n'olaba nga tofunye enjawulo, tolina kyakkola, kuba ekisooka jjajjaawo tannaba kutuuka kukuwa bubaka kwawulirawo. Lubaale okutuuka okwawulirawo omala kuba ng'oyinako by'otuusetuuseeko by'ogenza otegeerategeera n'okuwaayo omutima n'okwagala ennyo empewo n'okuzikwana ekimala n'okuba ng'otambudde-tambuddeko oyinako ko ebimu bye wakolaakolako. Jjajjaawo n'atandika okuba ng'abeera akubuulira ebituufu, akulagirira, akola ki, akuwa endagiriro, bintu bwe bityo. Era endagiriro z'akuwa oba olina okuba ng'ozinywererako kuba ky'obeera wakaabira obwedda alintereeza alivaawa. Jjajjaawo bw'akuwa ssenkulu yenna ku kyalo oba nnankulu oba olubiri oba olusozi oba omuntu yenna ng'amanyi ku by'empewo, kyekyo kye tugamba nti bulijjo kye nkaabira nkituuseeko. Kati ate ojja osanga mukwano gw'agamba nti oyo takola, oyo mufere, oyo mubbi, oyo talina by'akola, oyo talina maanyi biki. Kati jjajjaawo ne yeesekera mu butalabika nga tomulaba, n'aseka n'agamba naye naye mu nsi muli abagwagwa. Kati ono ebbanga lye bamubbidde, ebbanga lye bamubuzaabulizza, mulagiridde, mugambye gundi, ate amubuuseeko mukwano gwa mututte eno. Kati kamukuba ajja kukajjuutuka. Bangi nnyo bejjusizza, bangi nnyo batuula mu buliri ne bejjusa nga yalinako gy'ali, nga kituufu ensonga ze zaali zoogera, naye nga yatambulira ku bigambo by'abantu ng'ate talina bw'addayo. Okitegedde? Ebintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo. Naye kiraasi y'omuntu atandika empewo ng'empewo zikuluma osobedde waka ne mu kibira, ekigambo weezuule, ekigambo weenoonye tekikwawulidde. Tekigambye nti oba genda ku musawo ono oba genda ku musawo oli, awo olina kutambula. Genda ku musawo yenna akuli okumpi, genda ku musawo gye bakulagiridde. Okitegedde? Eyo oleme kuggyayo mulamwa. Gezaako ewalala gye bakulagiridde oleme kuggyayo mulamwa. Gezaako ewalala gye bakulagiridde ayinza okutunuzatunuzaamu. Gezaako ewalala gye bakulagiridde, kubanga entandikwa ya lubaale n'omusawo anakkolera akkolera ebintu ne byongera kukulwaza. Kyekivaako kugamba nti abasawo bonna babbi, kumbe lubaale akyakutagaza. Lubaale alina ekiseera w'atagaliza omuntu nga ne bw'ogenda ew'omusawo ng'akola, lubaale akugobawo n'akulemesaawo. Musawo ayinza okukolera ekibbo nga kituufu, jjajjaawo n'atuuka ewaka n'agassa akisiima, naye ng'ate omusawo oyo yali ekibbo kye yakola kituufu, naye nga jjajja tannaba kwagala kukulaga nti nkusonyiye. Kati omuntu ali mu ntandikwa ya lubaale, bw'oba mu ntandikwa ya lubaale nga jjajjaawo akuwa ebirooto ebikulagirira, gw'oli wa njawulo era lubaale akwagala. Bw'oba mu ntandikwa nga jjajjaawo akuloosa n'asobola okukuloosa lusozi ttanda, n'akuloosa ku wajjinja, n'akuloosa enseke, n'akuloosa ebuwaali, n'akola ki ng'oli mu ntandikwa, manya nti lubaale we abaasooka baamukolako, goberera obubaka. Kyokka entandikwa kizibu okusanga abantu afuna endagiriro w'anaatereerera, kizibu. Abantu abasinga basooka kutambula nga babbibwa bubbibwa, kyokka ate ne gye babbibwa obubbibwa abasawo abamu si babbi, wabula ekireetera abasawo bo batuuma nti babbi kwe kubeera nti omuzzukulu ono lubaale we tannatuuka musumulula. Kati nga ne bw'ogenda mu mbuga ekola tojawula n'embuga etakola. Embuga etakola bakubbye n'embuga ekola bakubbye, naye ng'embuga ekola ekoledde ebintu nga gyebiri, wabula jjajjaawo akulaga nti tebiriyo era ayongera kulwaza olw'ensonga tannaba kwagala akusumulula. Buli w'olaga tonywerawo. Okitegedde? Kyekyo kibaga nti weezuule, weenoonye, beera munyiikivu, lubaale ekkanya kugulu. Okitegedde? Ebigere birina okuba nga bikola nnyo, ng'otambula nnyo, ng'olowooza nnyo. Gy'okoma okutambula kwe kukendeeza ku kibonyoobonyo. Omuntu okutambula nga bakubba part of kukola lubaale. Era okutambula nga bakubba gy'okoma okukaaba n'ogamba ye nze alintereeza alivaawa. Okwo kwonna part of kukola lubaale, kubanga lubaale bukozi bunyiikivu. Kati gy'okoma okutambula ng'okaaba ng'ogamba ntadde ssente mu lubaale, lubaale agaanye okutereera, lubaale kyava ddaaki n'akulaga ewantu waakulaze teekawo ekitiibwa, vva ku bantu. Ewantu w'abaakulaze ng'otambudde nnyo, vva ku bantu. Ewantu w'abaakulaze ojja kusanga omuntu nga ye gy'abadde atambuliza lubaale akugambe nze sifunyeeyo banziba bubbi, ate nga jjajjaawo gy'akulaga, vva ku bantu. Tebakola lubaale emirundi ebiri, bakola lubaale wa mulundi gumu, oyo akuloosa akuwa obubaka. Kale n'ekyo kye twadde twerabidde mu ddoboozi erivuddeko, twakyerabidde. Abantu batambuliza lubaale mu kiraasi ezi bbiri. Kiraasi esooka omuntu aba tamanyi gy'alaga, aba tamanyi w'ayimiridde, ate aba tamanyi gy'ava, era aba tamanyi kiddako, era aba mbuzi. Buli w'atuuka ne bamugamba ekintu aba amanyi kituufu, buli w'atuuka n'amugambye ekituufu nakyo tamanya nti kituufu. Buli kye bamugambye aba ayandayanda, buli kimu aba alina okukiteekawo. Bwe bamugamba nti siba bbi mu kalagala, omuteeko muliraanye ekibbo kya lubaale era amusiba, kubanga aba tamanyi lubaale abeera amuliko walako ky'aba asanga ky'aba akola. Omusawo amukoledde tamumanya, n'omusawo atamukoledde tamumanya, wabula bonna abagatta wamu nti abasawo babbi. Nzunze ku basawo, nzunze ntuuse wenkoma, njagala kivaamu, njagala Njagala kulokoka, njagala kukola bwe nti, gyagwira ku musawo anaamutereeza. Kati okukola lubaale nga bakubba ne weetooloola ensi eno, obwo nabwo bukozi. Kino nakyo kitundu kya ntuuyo, kitundu kya kkanya kugulu, kino nakyo kitundu kireeta obusaasizi, amaziga g'oba okaaba n'ennaku ng'ogamba ye lwaki nazaalwa, baŋŋamba ndi ku lubaale, lwaki ntereeza lubaale nga takola. Okitegedde? N'ogenda ewantu ne bagamba ddogo ate nga lubaale ne balikwata nga totereera, n'ogenda newalala ne bagamba lino ddogo ne balikwata nga totereera, n'ogenda n'ewantu ewalala. Kati lubaale mwasinziira n'agattagatta n'agamba okusinziira omuzzukulu ono bw'atambudde, bwe tunaamuzuulirawo walina otutereereza ajja kutegeera. Kati eyo nayo part of kukola lubaale. Kale ntwate tetwawuddeemu kiraasi, kiraasi ezi za mirundi ebiri ez'abantu abanoonya lubaale. Omuntu aliko waatuuse lubaale waliwo waddira mu katundu k'obuzadde n'atandika okukulosanga ekituufu, ate waliwo omuntu wabirira nga talina kiroto na kimu kyafuna mu nsonga ezo. Kale nno kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.